Second chance. Sister, kisinziira ki kyowa second chance? Baaba. Bw'ojja kugenda kubanga oviira wano kubanga olina okugenda ku ssomero. Kubanga eri wajja kuwa obuzibu okugenda ku ssomero. Oviirenga wano. Genze. Neyanza baba, bye. Mulamu. Mulamu, baba agendedde ddala. Mama mulamu, baba ngambye nviirenga wano. Gwe obwenzi bw'ekika kyawamwe tojja bundeetako. Stupid. Nawe mulamu, tubeere wano ffe. Hey! Kabadde ki kano? Ngobye kiri ate naawe ompeewo ettaka mumanyira. Ekikya zindye nakakaawa. Mukama webale, webale nnyo Mukama, nkwebaza omponyeza. Maama, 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 oo oh, Mukama, laba bwojja ontikkula omugugu. Nagenda nenepampalika nempasa, naye kino ekika nawasa mu kikyamu. Obalabye agaana gakanula agasuka. Mukama, nkwegayiridde, okuva naleero nkuuma bw'omuntu, sijja kukunenya. Nzije nga nesonseka ekiri kyange bwesuyi nebake, nzije ndya emmere yange bw'omuntu, sijja kukunenya. Byonna mbikulekedde Mukama, kampomerwe emirembe gyange. Mukama, okugenda ŋŋenda, naye mbadde manyi nti omusajja anampita. Mukama, omusajja tampitidde ddala, tuli kuki? Kale siganye Mukama, bintu bingi nnyo byansobeza nti abadde agenda eno, agenda eno, kwegamba tayisa sikaati ye, buli kintu ekimuyita mu maaso, buli ekimuyita mu maaso kyatayisa. Naye Mukama, waliwo eno enjogera egamba nti the devil you know is better than an angel you don't know. So kati Mukama, nze mbadde nsaba omutima gw'omwami wange ogugonzeemu, ankubire kasipa ŋŋambe nti jangu. Akakazi kadduka kalinga nziko nziko. Ayi Mukama, era nga mama wampeera omumwa, kati ekyenkubiza akakazi akakule kyekyaki kabadde katega kamasu kaako. Naye Mukama, kipali kikaki kino kyonkubye ekikutwaziza anti oli omukadde abaddewo noleta kanene akanaka nikyekyaki oli anti kale nayasanga ku sowaani nenjiwa kunva nenzibayo ekifi kyennyama, nankubayo obukubi akayi kati nno simple bwe kati. Naye omukazi nsese busese, ono abadde tanzise. Ayi Mukama taata, olwaleero luno nfukamidde wano mu maaso gaayo. Mukama taata, eruzira tewawoneka, mponye kasista kange kawonedde ddala. Ayi Mukama taata, njagala kagendere ddala ddala obutaddamu kudda wano. Naye Mukama taata, nange taata omulenzi mwagala. Taata, nzaani nkuze kutuuka wano, siina yalya nkinye wadde okungambako nti jangu osula ewange. Naye Mukama taata, ono omulenzi ow'obwereere era mpiteko taata. Ayi Mukama taata, wadde akyagaanye naye ajja kugonda, ŋenda mukwasaako omukono ogw'ekyuma. Ayi Mukama taata, nange nzaani bantunuulira wenfaanana nakyamawa. Mu butuufu ndi kakyala kalungi akawombeefu, nanoonyeza musajja. Ayi Mukama taata, era onansube. Ayi Mukama taata, mbikulekedde. Naye kano kampi kabi kaddugavu, sina na competition yonna gye ngenda kukola. Kano sina kyekavuganyako, konna kaddugavu. Kati kopagalo nabbaaliwo wa kano tekalina we kantu, naye kyenyo. Mukama, sooka ontunuleko nze kennyini njaka. Laba olususu, laba ettutu liryo kweriri. Lwaki sinzayingira mu kintu nenfumba ku mmere, nentokoseza anka emmere nange nemba wakabi? Kano akantu akayingiddewo akaddugavu akabi tekasaana. Anko kagobe, kajeewo, kaseetule, kadde gye kasobola. Nze nyingire mu kintu, Mukama, nyingire famire, ntokoseze anka ettooke, munyirize naye asiime. Mukama, byonna mbikulekedde bibyo.